finally amaka gansanje gajuddemu essanyu finally editor amaze nafuna kitawe era nga munnange abaze n'alaba ne kutata muto era ng'essaawa y'olwaleero editor tumugaseeko erinnya lya Nakimuli nga ye Nakimuli editor era nga mwana tu bamuyingiza mu kikana yenno wano bamugambye nti okyabulayo akalombolombo kamu mwana tu kolina okukola kwe kugenda okukwalula mu kika tukakasize ddala nti omwana waffe kakati nno wano taata wewe bagambidde naye bannanga omusaayi tegwekeeka nengera ddala omwana we yafaananira ddala ssengaawe bannanga essanyu linyuma naddala nga munnange ebbanga lyonna lyobaddewo ng'onoonyeza taatawo oba ng'onoonya nno muzaddewo okubanga omulabako oba n'omulaba bannanga oyinza okuwulira essanyu kuba munnaaye obadde tokisuubira ennaku mu nsi muno edita gy'abadde nayo yennaku emu ey'okubanga abadde ayagala taata we ng'anoonya taata we naye nga mwana tu tamulaba maama anaatuuka n'okufuna taata ow'ekicukuli n'amuteekawo naye ng'ebyo byonna kye ensangi ayagala kuwa mwana we ssanyu naye ng'ekituufu yali siye taata essaawa y'olwaleero edita amaze okufuna ku taata we edita essanyu limubuganye era nga ne mwami ntege munnanga alabiddwako nga naye essanyu limulinga lya mwoki wa gonja era bw'atyo n'ayanjulira Peetero mukyala nsangi n'amugamba oyo nno ye maama wa edita era nga ne edita mwana waffe na kakati nno wano Peetero wamugambidde nti obadde okimanyi nti Zana abeera muganda wo kakati ekibuuzo kyange wano nno wekiri okimanyi bulungi nti nsangi yagoba Zana mu maka gano nsangi agenda kutunuulira atya Zana kuba kati akitegedde Zana aba mwana y'abamuzaala anaamutunuulira atya nsangi tumumanyi bulungi tatera kusalirawo mu busungu naye nno mwana tu olwo yasalirawo mu busungu n'alyoka agoba Zana ate nno nga weewuunye baali ba mikwano teyamuwa nno second chance oba teyamuwa chance kubanga mwana tu yeewozaako essaawa y'olwaleero nsangi akitegedde nti Zana abeera muwala we era nno nga hano mwami ntege yeebazizza mukyala we weebale munnange kutulabirira mwana weebale kumuweerera essaawa y'olwaleero Apollo afuuse ki Apollo lwaki teyeewummuzaako omuntu nno gwe baawasa nze mba musuubira okubeera n'empisa olw'ensonga omukazi aba yakwagala ng'akwagaddeko ebintu bibiri kuba ekisooka tolina ssente akwagaddeko waya n'akwagalako na mpisa naye kati gw'oba tolina mpisa omukyala tomuwa respect omukyala agenda tuuka muno munnange ensangi yeetamwe agambe maama newankubadde mugo gwa Musa naye munnange nze bino mbitadde olw'ensonga Apollo amazeeko omukyala ono emirembe Apollo atuuse n'okugamba nti agenda kuleeta baganda be 10 mu nnyumba eno really nyinza nno mwana tu okulowooza nti ennyumba gyaweeramu ebiragiro bino oba yateekako ebbulooka oba amanyi n'ensangi mukazi watu gye yayita ng'agizimba ebiseera ebisinga bwe baba nga bakuwasizza mwana tukanya mpisa kubanga nno nsangi jjukira mu nsi muno abasajja bangi okufuna omusajja omulala nsangi tekimutwalira budde naye bino Apollo munnange bye yeegira mu ssaawa bina Apollo ssaawa yonna Apollo agenda kubanga afulumagana amaka ate nno mwana tu yasangibwa nga yafuna omukyala nno nsangi omukkakkamu omukyala omulungi omukyala ow'ebigambo ebitono ate ng'awa omusajja ekitiibwa naye osanga nno bano abakazi abakoowu Apollo singa baamugoba dda mukimanyi bulungi nti Apollo agenda tuuka yejjuse ebintu byonna byabadde ayisaamu nsangi naye nga kiri too late nga mwami ntege amaze okuwamba omutima gwa nsangi omanyi bagamba endiga weekoteko omutwe tolowooza nti gyebeera eraga ebeera temanyiiyo Apollo yandibadde akyusa mu mpisa ze waaba nno ng'akyayagala ejja naye waanaaba nno munnaye takyusizza ajja kubanga atusiibula essaawa y'olwaleero mwami ntege mubadde mukimanyi nti mwami ntege omusajja ono alina ssente omanyi bagamba never judge a book by its cover essaawa y'olwaleero mwami ntege we yali ajja mugana amaka yajjanga bisaati yajjanga omunaku mwana tu atalina kyakulya naye okusinziira conversation yebaddewo between Simba and him
kitegeere kese bulungi mwami ntege alina sente era nongano wa mugambide chonna chonna cheweetaaga ekibula ku mbaga yo zonna sente mwana tundi ready okubanga azikuwa naye nno wano Simba amugambye batuwe mitwalo 10 kwezo kwoyagala okumpa so awo nno ntege awo Simba tategedde nti oba munnage omuntu gwayogera naye oba nga alina sente naye ng'omwami ono nno alabika mwana tu alina sente ezitalina alina esawa yolwaleero Clouds afuuse ekizibu Clouds oba mukyala ndibasa afuuse ndibasa kubanga no munnange okutoolerako eyali mukwano gwo akamera akatono bwe kati okamuwa asobola okubeezaawo obulamu nze mwana tusiraba kyobeera ofiirwa naye nno wano ne Green we neebuuliza mukwata mutya emmere gye mutamanyi muntu afumbye n'ogiwa omulwadde watyanga emmere eyo bagitaddemu ebintu tumala gasangaawo kintu mwana tunoomala gakise nabusenye olw'okuba oba ggwe tewafunye budde bufumba really obadde okola ki naye nno wano muzana mukazi watto alabye naye ng'ensi eno ya raundi omuntu gwe wayisanga obubi ate ng'essaawa eno ya kulwanirira bannange mwonna abali eyo bw'oba obadde olina omutima ng'ogwa zana y'essaawa otandika okwekuba mu mutima omanye nti embeera weeba enkyukidde ani ayinza okumbeererawo essaawa y'olwaleero zana yesanga omutima gwa Green tohola ba Green amuyamba naye ate ggwe w'onooba oli mu mbeera y'emu ng'eya zana gy'alimu gwe ani alikuyamba weekube mu ttooki mwana tu osobole okubanga okyusa mu mbeera zo essaawa y'olwaleero ande era bw'ati avuddeyo ajja ataase mukyala we Green kubanga munnaaye Clouds abadde afuuse ekizibu nga buli omu amukuba naye kino ande kyakoze mu maka ga Simon asigalamu kuba tetwerabira Clouds yagamba dda mwami Simon nti ali lubuto mwe mukimanyi nti Clouds agenda genda ewa Simon amugambe nti ande ankubye n'olubuto lwange lugenda kuvaamu ande bamufulumye gana amaka ne Petero kw'otadde Simon banamwekyo mukirowooze nti Clouds agenda fulumia mu nyumba olw'ensonga Simon munnange aludde ebbanga lyonna ng'ayaayaanira omwana kaakati Clouds wagendayo n'agamba nti bankubye n'olubuto lwange mukwano baluggyemu Simon mwe mulowooza tagenda kukyuka agambe bano abantu bafulume asobole okubanga asigala mu nyumba olw'ensonga Saima ekituufu kyo kiri nti emyaka gigenderedde era nga yeetaaga omwana waabanga alina omuntu eyamugamba nti ali lubuto oyo omuntu aba alina okubanga amuwa ekitiibwa oba nga amwagala olw'ensonga aba ayagala mwana obwedda bwe yanoonyanga naye nga mwana tto tamufuna nze nno Faini Clouds bamugolodde ettumba kubanga abadde afuuse ekizibu ande amaze n'amungololeramu oku kutumba olw'ensonga Clouds abadde afuuse Clouds oba ndibasa abadde afuuse ndibasa naye kati mwene ennyumba at least agenda kugambanga ono sigenda mmukwatako era sigenda mmukuba olw'ensonga waliyo ajja okuvaayo asobole nange okubanga nkuba so ekyo kigenda kuyamba katulisiti bwe banaaba bakyali mmaka muno Clouds agenda kubanga munnange yeekomako ng'abaako nno n'abantu bazannyirako naye batazannyirako essaawa eno Clouds asobola mwana tuno okukuba omuntu awabi kubanga asukumye zana mulwadde n'asukuma Petero musajja wattu mukadde gwe n'atamanyi kano kazannyo kayitibwa Kijja kugwa kasangibwa ku mukutu gwa Trust Film genda okasaatinge okalabe ng'ennaku z'omwezi musanvu bajja e London booking tiketi kubeereyo.